no mikwano nze kuolaba linye lyange nze yabasidio msesuzi era YouTube channel kuoli nebaza mukama kusobosezo kulaba video eno joli mukulaba ya kuiga alulimi oluzungu yi tubera wanu nekisoma asuma yoko obuntu obutono tono obutuyamba okuiga olulimi oluzungu ate bwe tulabanga ebyano ku YouTube bitusobedde tukona ko ye namba eri ku stream ne tujja ku WhatsApp ne tubera nga tusomera eyo mpola bombuze ekibuuzo bwe nkuddamu bwe nkusomesa kano bw'oddamu kali bwetutyo kati olukola leero lwa 68 yakatwegattako kitegeeza nti wakasoma videos 68 bwe ddugu kyatutandika ayagala videos ezo link ayagala link ya videos ezo jangu ku WhatsApp enamba hii ya screen jangu ku WhatsApp njakuwa link yawelele link sijisasuza ya dolatano odde ku YouTube olabe videos zonna ogere maaso n'okuba nti oyiga okwogera olulimi oluzungu. So this is the 68th day of learning how to speak English. Yiga oluzungu, learn English. Mumbira yungo baani dada. Kale, onako lalelo, sija kwa ukanako ni neoluna kuhuli, olwe kanga mumu sangu, watuada niko kubanga tusoma ya ugambo, okulu njiru unji, ugambo kutuweza weza mululimi oluzungu. Nokuba nti no tuwe wale nsomize tukola mululimi oluzungu. Ezi singa. Onako lalelo, njagala tusome sume yoko. Nga oyogera ku kintu kyokola buli lunaku mu lulimi oluzungu ekyo tukikola tutya kino nkikola buli lunaku ebeera everyday mu lulimi oluzungu wabula ate ebiri ebisigadde tubikola tutya ngenda kukwatayo kasentensi kamuke ntandika nako wabula akasentensi kajja tuyamba okuzaala busentensi obulala bungi n'okuba nti n'olwaleero eyo ensobi gye tubadde tukola mu luzungu tugenda gisangulawo tujisimulewo tutereze omanye kirungi naye tuba nti no tuyigayo akantu kakamwe kati buli naku mu lulimi oluzungu kalina kye katwongerako era gwe teweetaaga kwepakira bintu byonna bye tusomesa buli naku yigayo kamu gwe buli lunaku oba oli mu kiyumba ng'omaliriza okukola saa 6 gwa kiro nga tonayingira buliri jangu ku YouTube yigayo ngambye akantu aka katini nnyo kamu gwe kati just kamu nchidamu just akantu kamu gwe kati mkwano you'll be good to go you will be good to go ngoigayo kamu ngensobi eyo gy'obadde okulumanya eyo ensobi njirekeddawo eyo emboko gye mbadde nkuba njirekeddawo mu mbeera yemu ate nekikuyamba nako nti ogenda ofuna confidence buli lw'obaako ky'oyiga mu luzungu naawe okwogera ng'okimanyi togenda kuba mbugo nawe yo mu grupu waliyo okashakula nogaba nswe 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 n'otekaabu nswe bo ng'olishuwa mu nswe obwo bw'oyogera buli ku muzuuli buli ku alaali bwa ddala tutandike emukwano gwange sentence number one I run to school every day I run to school every day. I run to school every day. I run to school every day. Chichengeza akotegeza. Nziruka. Nziruka. Erako isanze. Na wakama sikoberera mpandika ya lulimi luzungu, lulimi luganda. Mwe mama ansomesa. Oluganda lwe mpandika nduwandika kwanguyiza. Bawula ebimusigoberera mpandika entongole ey'olulimi oluganda netonda ku lwekyo. Olwakati olumusitera kubigobera. Kale nziruka. Nziruka emisinde nga ngenda. Nziruka emisinde. Nga ngenda ku ssomero nga ngenda ku ssomero nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero nga ngenda ku ssomero nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero buli lunaku
nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero buli lunaku munnawe weewuunyiza oluzungu ayinza okwongera okugamba okusatu naye tugenda okukuvuunula mu luganda ng'olinga akoze eddanje I run to school every day. Nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero buli lunaku. I run to school every day. Nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero buli lunaku. Nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero buli lunaku. Nina ke njagala tusomere. Oba nina kye njagala tuyige olwaleero. Ke kakambo kano every day. Sentensi z'Oluzungu tuziwandika tutyo oba tuzoogera tutya nga twogera ku kintu kye tukola buli lunaku. Naye leero njagala tweyogereko mu bumu gwe weyogerako gwe nga gwayogera. Olabye agambye I run to school, nziruka emisinde nga ngenda ku ssomero buli lunaku. I kano kanyonyolo weyogerako gwe nga gwe omuntu. I nze run kye kikolwa eky'okudduka. Ku tu tu akagambo tu mu Luganda kategeeza ku tu ku somero run emisinde nziruka emisinde. I run nziruka emisinde to school every day mu Uganda kitegeeza buli lunaku. So bwe sentensi bw'ebeera ng'oyogera ku kintu ekibaawo buli lunaku, tuyiyeyo ka sentensi ka faakalala namba 2 nagambye bw'oba weyogerako tukozesa kano I. So tukoleyo I. Now ali eyo kukoleyo ka sentensi kame I ndye mmere buli lunaku. Kati mu Luzungu ekyo kiyinza kubeera buki? Ndya nze ndya emmere buli lunaku. Ndya emmere buli lunaku. Naaba buli lunaku. Nzanya buli lunaku. Nneebaka buli lunaku. Adengera kwogera ekigambo nengawanda ekigambo za kukyogera ate abantu bagambye nti omusajja ayogedde ekigambo I eat. I okola gwe nga gwe omuntu gwe I ye gwe n'ossaawo ekikolwa ky'okola. I eat food. I eat food ne tusaawo ka akagambo kaffe every day. Nga sentensi ye eweddeyo tobeera tolina ky'otugamba kirala. Sentensi yo oba ogimaze. I eat food every. I ye nze. Eat kuba kulya. Food ogimanyi mmere. Every day buli lunaku. Oyagala nkugambe ki? Ngwe olw'ogamba Oluzungu luzibu. Nga gwe lwazibuwala ddi ani agamba nti luzibu? So buli waba weeyogerako tukozesa kano akagambo aka I. Then ekikolwa ky'okola. I eat food. Okikola ddi? Every day. Ndya emmere. Ndya emmere buli lunaku. Ndya emmere buli lunaku. I eat food every day. Ndya emmere buli lunaku. Sentensi yaffe ebeera ewedde. I kagambo ke tukozesa nga weeyogerako. The n'ekikolwa ky'okola n'obudde bw'okikola nti every day. Tukoleyo sentensi endala ku bimu ku bintu bye tukola buli lunaku. Kati bwe ŋŋamba nti nno neebaka. Neebaka buli lunaku. Waliwo omuntu ateebaka buli lunaku. Teri omuntu akola wiiki namba. So tukoleyo sentensi endala. Tukoleyo sentensi endala. I. Tukoleyo sentensi endala. I nze sleep. Nabagamba sleep kuba kwebaka. I sleep every day. Kale ate mu sentensi ogyongerako ekintu ekirala. Omuntu akubuuza when do you eat food? How normally do you drink water? I drink water
every day. So I sleep every day. Never can I say where I could run and to see you. Now I demand you never put ya go through that devil. Nature to call up you now. I sleep every day. Akagamo kano I cut a day's answer. Sleep, kuwera kuwebaka. Every day, kuri unaku. Wizungu nitule medawa. Nebaka. Sigenda wangala, nebaka. Na waka isikovede na mpandika ya limi. Ntongo leo Uganda na mpandika ya limi. Nebaka. Buli. Guna. Nebaka buli unaku mbanchi mazi. Naze kusulao. So, eyemu kumeni, jetu wandika mugambo wa fimpo na mpole. We said this, it is a matter of knowing which simple words to use so that you can speak some decent English. Atinga to sekele guwa. Vena mbeda ya kumanya mugambo chogo inja ulo. So, ulo kwenza, nenjo kero ulimi ulizungunga te sekele guwa, sirabi guwa. Mumbele ndala. Aba sidi yo msuzi. Diye linyari anga. Ayakalo kuhiga nafe kwa tap. Enamba hiyo. Kustringjamu kwa tap. Tujia kuwanga tuidamu. Kama wakumile. Tujia kudamu kuru naku. Orenkaga momu endale. Yolubademu naku rankaga muna na. Chao chao. Silent.